Babo bovu ma. Tata wabana. Tata wamwana wo. Walo wakafana nike tulabye. Hey, o tata wabana. Auza kusana na kulambula kudu. Kanambula nyo ne waka nambula. Nakata enzo kubaja. Bajolavu ye muruma. Na mchaira murumi. Kati nati mutubuza uza. Ati babuza buzati. Ndiwe yegana. Bugira gira. Abasajja banje ekyo bakikola. Muti abuvunaanyizibwa. Nenga bituufu. Hey. Mpaja si yakwesudiyamu. Iyo kwesudia bebiti. Manya okwesudia ne mtu wesibako. Nga ndi SB fundi no mwana wenga. Oh, manyi nawe. Nga ukati okera manya nga wesibako bajoli alinga ekyo bajjo kyenfudo. Wofu mpate wa mwagala kochi. Na just the accident basajja kubula. Naye sibajjo musajja goyaga anolaga abantu. No mweyambisa. Gwa majawabi ne bichupa. Ali kwa SB4, tuli kwa SB4 media. Tuine onono sister wange. Monyivu ibige na kuvao tutandise fe amale kwa SB4 tukwanirizako atena tenze muzikuru wakabajja tuzeya kunyumya no mchara Jennifer full figure ayera sister wange tho amanyo kugira ati na neegane ngeye atere bero na gamba tatale wange ne tuzeya kunyumya mu ko ebiri mu gwanga coronavirus afuse coronavirus a ono gategerekeseko mbu bajjo ku manyo bulungi ye tata w'omwana we nebirala ebiringanga ebyo naye katusookere eno egwe nabadde kola na mafina sagala kwogera ku mbozi ya bajjo bajjo tata w'abaana ez'ensonga ziggwera waka basajja kubula nina kweyantwala ku bajjo nalinga yetulisizaako bwe mu wiiki zokke mukama katonda naŋŋomolwako ekitega ky'omusajja bajjo laavu ye musumba ye munuma kuba namukyawamu so sagala kwogera ku mbozi ya bajjo njagala kwogera bintu soko tubuuzeeko Yes, abali ku SB4 mbabuzaako mwebale kulaba mwebale kujja kumirako mbagamba kigambo kimuntu agala nyensi yaffe kubanga tubana yuga tugenda kubeera bansindala na kino kyenyine ekiriwo ndo akibalaze nti nno ensi yamwe home is the best kubanga ensi zonna ziri mbatika mudde wamwe so mwagala ensi yamwe mulekeraawo naddala abaana abali ku social media okuddangayo ne muvuma Uganda ne muvuma ensi yaffe buli kintu ne muvuma ba president abakulembeze kyamukisa mungi omukulembeze ajjeyo kabiri iti n'agibalaga ababadde bamuvuma Namwe mufune mukaka ne ntabala bachanna ku mutawanira bwerere evimu byamwe byamenyera bwerere ya kwata kabiriti so nenga nga tuvude mu lwali mbaga mbatwagane nsi yafe okay nsi yafe tuli bana yugati tugenda kwera bantu bansindala ekyo kubiri muno munsi buli muntu wa mugaso buli muntu wa muwendo buli muntu ana kyagattako naye kino kibayigirize kibalaze nti buli muntu ekibeera obakuze munsi yo so kitegeza kinti home is the best by Uganda build Uganda buli kyoko yagala nsi yo Temuwakanya bakulembeze bali mu buyinza mbawagire basobola okukola ebitufu n'okuba wabula ebitufu okusinga okuba wakanyanga ne mvumiriranga naye kitufu kyolaba amazima ogalaba naye ng'ate ovumirira mbasaba ekigambo kimu nti wetulaba mistakes tuzogere wetulaba ensobi tuzogere okusinga okuvuma bw'oba gavumenti eriko togyagala gigondere gavumenti gyoyagala ekusange ng'oli mulamu okay ye mukyala Jennifer Fu ebadde intro ye tuludde nga tetweraba wabulirawa ate nabulirawa ndi bize ndudde okulaba Ndi advisor wa president, first of all, ndi busy na offices bili, ndi up and down. Buli muntu wa dambu uza banange Jennifer, nga mulwanyi entalo, nga mwava wala, zefa zisora kwela nida. Ndi nakuwa mwenye nukono mkolo, nota mpita. Ndi kwa hali kuchala. O kwa njula kuja mwese nga. Nakutuwa liwa mama wangi, nakuwa mudidi gwen singi, mama fina. Nasa kwa kwa baza, ama ntuba nakaza debe guanga, basa wado kutuwa gala, ni bazo mchala mama fina. Oli wanja ulo, oli wonderful. Yavayo nga president naba kubokinga. Kuwa bantu mmere na aguli ya bantu mmere yomu nange by the way nange mkwe baza mama wange wanguli ya mmere ne baza mufika kubaita amisi ya anguli ya mmere ya milioni satu namba atata kati avude yo na atura milioni chikumi na ziwa president we gwanga ne baza mkulu SK Mbuga mwebali kwa galansi ya femwana mwebali kwa gawa na Uganda boke na kushikula cha Mbuga osanga abantu mbanda nangoli ya mufika ya kolamu osanga abantu ngugamba wano waliwe somero waliwe duwalilo nenga buna badi inze buyambi atela yomuko ya avude yo ne president ya mwoge deko jona mwebaza so Neba za baba gaga batu bagaga kwa gana chumi ya vayo ni bala ambulen so unga bagendo kwa saganya. So neba za bantu batu, neba za lupirele ya foundation, nesiduiri. Baso ulo kufayo tuwa batu ukira, mzo mkua batu ukira, neba vayo neba imuira wamu, ukula bangaba kwa tagana, ukula bangaba ya mbaku bana Uganda bataina vya akulia. So neba za bantu abo sinza babo sama, so nabona baso wode, neba za onaribo segirinya wade sichari wange, neya so ulo kufayo na akola kocha akola. Ngana wadalinga dikula wadali awe yakulanga katuni mtogumulinga boxia
boxe tikse mbizi na ya sawo loku ya mbako wanayu. Ok, tuina full figure tuzo kunyumi ya mku mbozi eri mguantu. Soke wa mama Fina, na doko na yu unakule kuru ya kweba zizanyo. Edha ya gambi mubachala, oba mba imbiba Uganda. Jennifer Bulijota kwa wala magezi na yu uri mchala mugezi nyo, rinobo ngu mamanyi nyo. Nyanga mirabu waka wana mkutusize kwa mti, wa msurprise nga nyo. Hawa imbi wabava yu niti basa zizama ibi vulubi hawe, kwa vayu no yogea, nunga manangi. Yaka miwebali, nyo. Nyo, ati suko, wamuta ndiki do mwaka. Uwe mzira we uwu mwaka guno. Nyanza nyo mama wange. Nebaza nyo mama wange. Mama Fina, atu agade nyo ngaba imbi. Mama Fina, agade nye guanga ya finensi ya fe. Mama Fina, taina muimbi guwabo, wala taina muimbi guwata wagira. Obo munte nari mu industry. Wale wanabafoka ngasiba imbi. Na enti, echi wechigu wawo mama Fina, ye mkidawo. So, nebaza nyo mama Fina, ukubanga ya njagade, nanzikizizamu. Era nebazero kuba nti batukuza bulunjo manyi fetu akulya maka manji ganja ulo amaka gama gatukuza gegaba mama Fina era yavayo konampe motoka mabega kawo so nebazanyo mama wango oyo okubanga ayagala ensi na yagana neggwangalie na yagane bana Uganda ekintu ekyo nze nganze kyankwatako nti abayimbi bavayo ne bagamba president abalayirire esawa zino siza akulirira esawa zino sazili kafuna esawa zino zabuli muntu kufirwa na kulekwa bulamu nga wali mulamu kubanga mugwanga Uganda president akimchi yakoza atachayunge do kulaga bana Uganda anti president abagala nyo era president yakukumbia bululu nena zichenza okusaba esinze twa tukeno president akimchi yakoza okulaba anti akumirirwe ensi ye ensi ziliye zitusinga kamanyi chemwava mulabanga bafa nyo balwawo ku blocking ensalo balwawo ku stopping abantu waka ngaba wakana president ya sarawo neye kenyi na afro government esawa zino sende ze fyo ne spending tujibali ya tujagale nyo Ntenyonyi za Uganda zata niko kubanga testika numbers zina kutike meze miare sato kwa ibili mavega. Mwenga tezi ino kola. Tewachari investor ingira yumu Uganda. Obaso mula kuvayu na gana president. Titukole chino. Tachari huo. Tewachari huo company. Una company za Nairobi Breweries. Ze company iso ulo kola kusente. No government. Kati Nairobi Breweries ze kula miyo ni bisato unaku. Government yafunako at least percentage weight. Kubanga ze company ze tuina wani nene. So Nairobi Breweries zata za gala wa mbabala gona gagalo. Raba imoto kami mangeta ambla. Kwa mabala gagalawo. Chitegeza chinti president ya vayo na alaga ntika, na yeke njini afirwa. Tayavayo kula kunyigiriza muntu. Bana Uganda mbaga mechigama chini president chako wata nyigiriza muntu. Taina wachifuniramu. Wabula afunamu kukumabulamu wabu kubanga teri sente zigulabulamu. Kubaya galamulamu. Ayagala muntu munamu. Era neba zoku ugada kwa president. Ratu musaba. Ayongero kubanga ayogera kwa jituli. Olwensi unga budu waba agendo kuogera feni. Natuwela attention nga tulinzo. Mkulembeze we guanga, tate we guanga agenda kuogera chi. Na batamu agala katiba muninda batu wala. Era neba za onalebo chagula. Anti bali kubunkenke. Onalebo chagula nyanda zenti. Ye number one fan wa president so, Museveni. Abela kubunkenke. Ya hulo kubunkenke. Lero no, wakara wa listen to me. President waba agendo kuogera. Na batamu agala. Bagi ndabi ayogera babi agala. Biba yama. Amanyiru wachi. Baba mkwela likida. Kutia. Kuluri dera ganye bada bodo kutambula kuya ganye taxi. Dera gada kugala wabu tade kwa gama. Baba kubunkenke nuwa katale njini njini. Chabali mkwela. President anacha. Kubanga. Ninda ko. Watana gara wakitenga. SB4. Watana seno tungula seno. Ulida. Eno butale babu gadewo. Na akena kaka waba haka gadewo na kekaro ransonga chi. Teba kumi mateka. Baba gama bakuma mateka. Ba ulidize. Bakume distance. Distance ya fe. Bote bafa yo kumanya mukulembeza kya yogede na chitu ala mvalio. Kino kirage bana Uganda nti bembade mwepanka nti chagula nye president gundi ye president ate kanobesi ye president. President wegwanga ali omu bamta is extend so ikakuta msomi wa yogede wali afuguma. Okay, full figure to watu gambye. Katuze ku nsonge endala aba erodiyo bakuba abantu nokubatta. Ochogera kochi. Yefana nyo zobiraba ku social media. Nakuta kuchibuya ku nyini nyini. Kuriko beba kubiyeko ababo bujulizi nti baba bichiboko basa kurubaza nga tudde na bachiboko wenga je nifo chogera ke chintu echo chogera ko chi chenjo kogera kuba erodio nze nganze Jennifer nkivumira chikamu olwe nsonga president wa vayo kogeta baga mangandi mukuba abantu tinabali wakamba kube nojua zemu na chirambula tiyabaga mangandi mugene mukuba abantu Kabla ba kutoa winza, makutoa ya mungalo. Abantu watu gezi sasa kutoa ido winza mungalo. Mwabala bachita taba ani baani. Yuzi baze bafuna. Ero mkule mbeze ya chila mburude. Naka bosangu mtu waka na mbaba kusibia kugule kwa msangu. So,
erudi yumba kubira omulangera nze nkuba omulango ogwo mulekera okuba abantu omuntu njale munu makona vaya sa mukalakata ense mukalakata nawo mukalakata emigo bana emuntu sasire please omuntu yalide kimu omukuba emigo talina manyi gadduka tagenda kudduka mukwata at least omuteleke ku police encho omute ekintu kino kya minundi ebiri nse kwa kubaza mukulemeze ogwanga nti president Museveni ya yamusajja kuluka lwa Africa kulembera egwanga obense kya sinzo kwa mu tribe nyingi muno muno mwa China muno mwa Bayindi muno mwa America muno mwa bachi muno mwa bachi muno bachi ba Sudan bali muno awo limu tu full figure president kuluka lwa Africa president Museveni ya kya sinzo kulembera ense singe mputu lwansonga two tribes nyingi tuli ne mputu boyogana omuganda si boyogana omuchiga boyogana omuchiga si boyogana omusudani boyogana omusudani buli muntu oba awulira atya era nebaza Bobby Bebe Cool Bebe Cool yavudde nakola oluyimba olakona virus singa limu tribes nyingi buli muntu awulire mu tribe ye olwensonga katwala abadde bekwa president yayogedde mu luzungu simanyi luzungu nza president ekyo kitufu yayogedde mu luzungu ekyo kitufu fine omukulembeze wa gwanga bwaba addressinga akosa nnimi nyingi olwensonga chen government nebaza president wa gwanga yoweri kaguta Museveni ye president akyasinza okulembera ense sinza tribe ze nyingi atenga za mputu because fabadu kaftu ine mputu osoro gamba muntu katibagambe kusawe mugala ogusa osatu okyakola ki dadali duko ligudongenda guzani bakukuba atuuliriza bakambe galawo oganya okuchulira sawe mugalawo oganya okuchulira ogudde duko ogena guzani wate bakukuba kitegeza ko kuba abantu abiro tasemi tuwalena kino kiyamba fe kyo kugala maduka nokutule waka olwensongo bulwadde butambulya mu bantu fe tutambuza obulwadde era tupresenta ina kintu kyakola kulumya ya muntu tana kintu kyekisoke da njagala kuteza bana byuganda obulwadde gye bulya tebutta olaba obulwadde butense zitusinga amaanyi zikirimaanyi ezisinga eddagala ezisinga okukola biki ezikola ki bo bafa abantu mitwalo na mitwalo buli lunaku ffe tukyalina omukisa katonda yayagala nnyo ensi yaffe era n'agiwa omukulembeze omulungi era kyovula atubuuka ebintu bingi tulina ebintu byetuyinza tubuuka endwadde nyingi nnyo era nebaza president Museveni yasooka n'ajja n'alaba ekibonyabonya bannayuganda nti bitwala langa mizozi mulanama abakazi bavangamu embuto yemisu jajachi muzeyi yagema yasalawo n'agema bamama bafe tebakyazaalanga bafa tebakyazaala bana kufa tukyala abaana bakonziwe mu maka tukyala abaana balina mitwe minene mu famire naffe n'atugemerawo era nebaza president Museveni ye kuluka lwa Africa ye president yawerera abaana mu secondary schools kuluka lwa Africa nawe kenyini nayo kwasomera kusaneza Museveni kabale bwe bwana asomera kitande kusaneza Museveni wadenge buzo babi mutulira so nebaza president Museveni kuba kanne wagamba nti mpita nambole 10 zijjula abaana baweredde ndo kusonga eyo ogeza n'oluka ko wali eri nti ensi yaffe eri blessed tetunafaayo omusumba omupasta iga yavayo nagamba nti coronavirus Uganda taliiwo namusiba okirizikanya ne pasta yikuka nti coronavirus saliwo nti ebiriwo bino ndwadde zaffe eza bulijjo singa wafuwa bulijjo ye kyayogera kyemusibya abantu kyenjo bagamba kiri kimu enesawa si yakola kabampane si ya comment na likes ensi n'ensi zifa gogamba nti coronavirus taliyo huwayo tetuganyi lubamira yatulumanga gyali era waali aluma abantu era muno bwadde bugenza okujja nga senyuka waine ekifuba nga ne wankubadde biri byagambye ni Museveni yatugema lubyami oyo takyakosa nnyo bantu mawuggwa kubanga luli tetwalina tebatugemanga ne katulaba bagenda masomo ne bagema abaana lusenyuka wamukwata era ofuna treatment mwana atereera so saga tokasa lubyamira atulumanga edda era saga tugambe kingamo kimu bannayuganda bakubira omulango omuntu agamba nti coronavirus taliyo mudduke manya nti oyo mutemu abamulabewo coronavirus gyali atatta era nze kyenneebaza bannayuganda tubadde tufunye bulwadde obwo kumala katonda atwagala wabula bano abantu abazuŋŋana be batwetedde obulwadde obwo addenaden abandamu bagenda dubai liwawawa tebana na kyano naye oluusi bagenze ku deeti bagenze kwendeguza ne batuleete bano obulwadde so ffe tubadde tulina bulwadde obwo abantu abasinza otambula baleese obulwadde obwo nga newankubadde waliwo bagenda okukola businesses ate ekintu ekirala nti ziri ensi ezimu zirwawo nnyo okwabya ebintu ebiri mu nsi yaabwe dubai ne wosanga accident nogikuba essimu tosobola gipostinga nawe obaofa ensi zirina okusomezebwa kwa amaanyi naye tezaabya byama edubai byamunyumba bo tebagala kuvumirira nsi yaabwe kubanga buli musuubuzi enna ayitira dubai dubai ne wosanga kintu kyoba nga kinyigiriza ensi tebakifulumya era newokifulumya nowekikuba ssimu yo tekifuluma so kiyite
okitegera naye wano mu Uganda leka kola somulamu musabena ali mukuzimba lugudo no bypass eyo mutawuni wakati kukwinizwe tewali ajogera kwa olo kuba akataba nokesiba ko no posting ako baganda bange twagala ensi yaffe kino kibalaga ki kwagala ensi yamwe tibagenda kuzza mu Uganda jovuma. Okay, so go to where to so, know mchala. Iga, Pastor Iga, mnumirirwa nganze kuba mwagala ngo mutunga mna Uganda. Era kinuma. Pastor Iga mukwano gwafe, chali wafe, musajja musumba mulamba, abasumba bansomo bakoze kisomozo bulamba wafe bunja abambagana tujja madini. Okujja ko faba ina ba pastors abetukiririzamu, abasajja bakatonda benyini. Naye abasumba bambaleseewo embera, nosindika mobile man omutana kyali odi. Era musumba agamba ntaka sente kasidi ekiwe wayo kisire. Ekiwe wayo kiva ku mutima go fetukola, newo mane miezi 5 ngatogenze ku church nengo chaulako. Okitwala mulundi gumu. Kitegera no namane wake miezi 2 mba wakuwayo. Era kwecho kyenfune kyo nafunye 15, njija ka 5 njija kuwayo. Kubecho ne bible kyogera kati kikata kunze, ekimwe kye 10, niye kiwe wayo kato muntu aweyo ki. Oita inachi alata kola, aweyochi. Aweyochi. So, echo kuwa yuchiva kumutima kwa chovora wa mkazo munako. Yesu ya wagama nito mkazo munako wa wadei pesa, basi nze mwena. Ya wayonga ayagala. Kufa kumutima. Kufa kumutima. Nemi ni viyaka wampani mbusini ka mobile money. Mkusabide ku mobile money. So, no, the pastors, please. Echo si chitufu. Chitufu. Si chichichamu, si chichiwagira nganzi. So, tusabide Pastor Iga, mkama amusobolo mungu anira jari, amuje mumbera jari, mkupa sinu nje sawa zinu, kumbera jetunia yokulio bubi, na yokusobi hati munu wabena, mkumera sikinu jisichiwagira. Asanga ya yogeda, ababu ogeda nga banu nyaka mbaka, ababu ogeda, nga kupa watenson, ababu ogeda nabu balabike konti ya yogeda dewa na mkona virus. Nene sawa siya karioki, nene sawa siya kabampani, nene sawa siya comeback. Kwa walona haba imbe nga banonya comeback. Kati bubwa ni abadda ya gwada. Na hivyo na hivyo kuyo uru imba, anonya wadira. Nse nalinsa baba imbi, bakolechi ntuchimwela na kubo mulanga. Gendo mwana ya kendeze ku TV yo. Na kubo mulanga, nga nsa baba imbi, haba amanyi mugwanga. Tuina mwaba imbi, kati julia na newata inalu imba. Tewali mkazi wa musinga mu Uganda. Sazo na wavayo na imba. Wavayo na imba. Nani nsaba top 10 ba superstar nga Chameleone, Bobby Wine, Bebe Cool, yeah. Juliana, Rema, Eddie Kenzo wataliwo, David Lutalo, abayimbi betuma ina mafana, aba ina following enene. Bakololo imba lumu. Olimba lo berenga anthem ya coronavirus, olenso nga tichiri kumawa nga manja, tichiri wafefeka. Kwa mbami nino luzungo lupusinga ko. Nti ebera nga wala batubonga nawe nti newo tunayimbe nyimbe zifana za tigena kuja kutubonga nawe so nani nsaba bakolo luyimba lumu buli message tuke ku buli muntu tuleme kubera nga unayimbo na yaka mamanyo no nako toyimbye nayimbye mu luyimba bebe kulu yamse lwansonga chinti bebe kulu yakoze chenja bulo buli tribe yagenza jayo nga yagala bawulire era ne bazanyo bebe kulu mweri mweri eri eta tuyimbire asi ikatesi kusimu kuyimba gendo jeyo luyimba ulize party yange zena baga mediko na virus wadala anuma okuta iddagala tabuli muntu so nze kyena yili luyimba kavasa kyene takisa kuyimba kati simu kuyimba ndi mu mudu zange za kulia zena ko wena full figure Jennifer nza atikati kankuwe nako wendongo zena ko wo kuyimba olwensonga era no challenge egenda kukula gaba imbi abagenda okufira mu nyumba enjala nakali balanse do kulipira kiri kulikodi na hiyo muimbi lili pazo no ya gweda nga yote haka moto kwa kafundu adenguru kato yomu sezo denjela wa demu numa tanita imba wa demu numa wa wadda wangu tato wa dudu wa sika kura uruo ne pazo ato yaka duzi zakati wete wa ilu tato matumuti ya mazima hii pazo mbanya sende zanga hii pazo na mwenyamba mkazo wa zaa nzenda mwenyamba mduwa inema sasulia hii pazo mbamu kwa tenema suwe chukuje kupolisi mwabi manya wapromota nga mbanya mwabi manya nengeda ne musasu ya sente gwengani naye bamukwano naye atabira babajo chaliwa ayizuba itirayo chaliwange ne mukamba lipazo toina sente tugena kunsasula nadamana najana ne ola ko moto kayo nyinyi ali agura ya banja abajibanya abagena kasika nadamana ne ola ko mino mukaga so ne mukamba lipazo mama sube kampala zembera mbyalo ne kuba kali yokiwanga nimana nyimba ne nkuba disco ne nsoza myonza 15 ne mumbere kampa ne musire yingo kera kulya muketu aga kusiba ku waruna mu biruko echende ane ya jirobe ne mbara buli baro jirumba obula mu nimbu spending ina au time yakuita ko so genda mko mu byalo kuba kutua omanti mazayo wichi bidi okome no bokadda bidi bakumi nanga je nifata kutimbe mwana tugende ne mgaka tugenda kunsa solota ne mgaze nagula fuso zange ze byuma byange mbilina ne yimbira ne mba simbe bikuba disco eri ne nsoloze bidi bidi betano ne mbamu
Nimu magana nye Kampala na ukwela visa. Nanga majini fatugende. Tia ina sendezi kwa posta, nengu kwa posta. Nengu misa, tunenti imbisa. Nitugende tuimba. Bwato watu kamuchalu ngangamba. Buno bula musibu sobo lanzi sowa kusira mbuno buloji. Obutali musimanyizi TV zenda baka kati mine betaga bakingisa abali abayimbi abagwa era lilipaza nze ukira ko kakoge na deka Kampala nga mubanja ngaga buloji bosana bani ato lilipaza iyo buzuwa ina ayaganya basala baganda abira kubaluga nache menya dage na kologa joni bulaka makama na monokula na yoche motoka motoka yajoke zanga laba lansonga lilipaza kamuno kabaka sikadda yakatunda mbi yakatunga ndi ya mumirengo so ke otugament yakwe wala ko sente na clearing mutoka yoku kadde botano baya kusasula mukaga tayabumba mukaga mimi ni sasa nensa sua ku police mimi ni mtu alabini sasa suyo mukazi kumuja mudwalio katuka nemuteda ko biru ye mere ku MBK foods nga njaka namugene ku restaurant ye nga ali emenga nensa sula nga bajja banji ne bivuke binga binyonyi bine binga bikokoroche bada chifiliza ku babalia bajja nga ne bali emere biru nga bunako sasa mira 10 na 15 kuna mukaga 10 na meka nenji paka na jisopenga gwenga ni lili pazo mito tiyo kutuka kuchisairio te wali muyimbi mugwanga Uganda gwe sokolanga kusente te wali muyimbi mu Uganda nsinga sente kadem te wali mu Uganda muyimbi gwe sokolanga kusente te wali muyimbi mu Uganda nsinga sente bonna basinga sente bayimbi bobo wakane chonchi kugambi kati sukari pazo wamusonyi wao bachintu chichakole ku mutima Esazino. Kadu kwa tena pola mpola nisonga zino. Wamusa suli, mchana wa wazara wa msa suli badwari ilo. Ya mtoka ye waju, wa mwala suli na ajimala yo. Onzong, umbele, umusa suli. Yato ya kamala yo. Wamusa suli lako na nasa suli lako. Wamusa suli la restaurant inga yono kulea uliru naku. Ya kutu alewa we, wasula kona yenga meke tena manyo. Furu figa echu tu fugu neri ripazo chechi. Wakumeke tena manyo tu alimu motoka. I'm going to go to the house. Ano kwesi before media tuline mwami fulu figa ngabajo yatugambye yatugambye gori musajja munne era kuita mwami fulu figa tuline mwami fulu figa laverma emunuma iruma bajjo naye achikumya aita marako yaganye ogenda nayo ku DNA njo achaganye nakuwabide omusa guli mu koti fulu figa agenda kusiba fulu figa tugenda kwerabira bagenda kusiba emyaka bufukunya kusiba ku mwana atali wa bajjo no mu musibako no mwekaliza munti etata we fulu figa go musango munene aje nsonga za family zigwira mu family bajjo chimu malavu bajjo buzubu aina ali afuta nga linga ka generator omuzu kusa chiro ekibiri bya abanga mayiti abanga ali ku oxygen omuto munene ungeno okukwata ku musajja omukyusa omukumuluba omukubekisa omuto gumulinga jinjale okumalalo yeyiru kwegamba bajjo yenga kanyini alisulo simukomole nga alisula ntama ne mukyawo nemfuna omusajja musinga class kakati bajjo kimunu balavu era bitawanya bajjo lavu naye otata wabana omwana gwa muzalama wera tanga kitawe omuvuma bwotyo oyaga njogere byatali byemanyi byali ate bya munju osino zibera ko ku byo munju bya mutisengo bizibera ko wali oli bawo chitata wo mwana wo yali ani tata wo mwana tisura kuvawo mama da kizadde manyi na fetu ya galile banga dende miaka ngemeka atombuza bya maka yali accident basajja kubula bajjo ya gobayagala nefuta agenda kusiba bajja akali ko yali nge chifurusi basajja kubula bawa agenda kusiba bakazi tutamena fa bakazi zuine bizibu munju tusingane bizibu bingi tusirikira bingi yatamutukwata empola bawa agenda kusiba tasobola kuri mukoti
tosobola kunsiba ekyo naye akimanyi nabaddeko ku TV eggulonga kantu fulufiga namuwaabidde omusango guli mu kkooti kinyambira nnyo oli mukwano gwange njaga tugende ku DNA yaganye lwaki agana mbu wamugenda ku DNA ekitegeeza nti yakwebakako ate nga takwebakanga nako yagambye gwe fulufiga oli musajja munne era mbu ye yakulaakulabanga musajja munne oyo muluma alave muluma muleke anyantonga zakatujazima lwe bebi ambita bebi sudi kamonde Sweetie Mutima. Akwira ku kasimu. Mm. Nakadava kunkubira. Kula ke message e jampereza. Lete simu yanga agambe kawomera. Lete simu ye. Amagire. Jikabere message jampereza. Lete simu. Ngambe kawomera twesanga bwekiro. Mukwaleti. Kwale tuveye yo, tufika tuveye yo. Alex. Alex. Lete simu yo nenda nyagala olage message yabantu. Anti mbole yawe chita ukati ayao. Tunonya message. Bajeje ya syndicate full figure. Mgamba sweet kamonde tuwesange we chilo. Mwe mwagala manama uri wa mwabache. Hatu wabufana nyo. Mbona wabajo. Nangu kampunewa nilani kwa fana nyo akala gani. Kuna sambia kumkuwila sameka. Chili chochimuli change. Nisho chikamu sija chisoma. Gwe chisome. I'm going to go to the house. Kakati wangu ndio bitufu. Ah eria abagalana temusayo chamwe. Mm. Tobidabye? Na esimu yani ebe namba yani. Kakati bajoye muleke ulitata wabane zensonga za wakazigwera waka. Yana kisagala kutawanya makoti sagala kutawanya bani. Apo nomota bazingiddem. Nechifana nchilo chenarabye nange. Atoba cha nyonge doku kaka santi ensonga zino za libanga ntufu. Yo sweet kamonde. Kuba chifana nchinarabye era ku screen iyo bannawe nkikutere ko gwali eyo chino chino bono wali uluddawa oyo baby wange yali baby wange wali obadde chiwano nali mulwadde nganda bilira nyo ndwala kati yasoka wano neko zembo ko zanti nimu adola be emisinda yaja mukubireko soka mukubireko tuva ko ogero nsanze togera mukubireko mu baby twane njare numa mu restaurant ba tuwadde mmere jo akimanyi bala mya tuwadde mmere yonna kale mukaye baby ngumi singa oyee fanya yakuvuma gwe nze simu misinga nze njimanyi ya misinga kusinza ku byampandi kila kastobira bye tuveye yo soka za mwezi tadde sizidako zo zije ko mukono full figure tudde ku soka ya corona virus esaza zino waliwo abana bawala ababeranga mabala ange mesana siba yebaka ekironga bela mu bala tukubire torch obulamu aba abana bebalimu abala waliwo abawala abala basire nganga nga posting mmere nsavu bakati bana posting nga bayi kubazi selfie buli kyali dachi posting ne kristiana ya posti kanona tuyamba na tuyamba abantu abasinga ovuma president bano bano bagundi bakiteresa bagenda kuva ku social media basinga bavuddeko olwa data so abawala bomba amagezi nti buli kintu kijja ekyoda kino kyazenga accident chaze from nowhere tewali yete setete wali yete gese sotoina gosalia musango toina gokola china yeng sababu na Uganda na dala mbula mutame mtu igo ku savinga na dala ebigwate biraze omuntu yenyinyi nawe kenyinyi wefune nto ine bigwate biraze mu family yo nze na akabaku sikanga akabigwate biraze na nakamenye ne nguli abasajja banga bataxi mere bonna bwani nga mzeta na max stopinga era ne baza katonda nange ni kanyamba ko kana genza okamenya nga kali mu milioni abiri mu nya nina nakala na kusuna kama mbala banga Mbanga tono unenga kukuka beda wote kavaa wakibuka tibiraze kaino beda wu. So, nchia baliza katonda, netu chino chetutu useko,
abana abana mukama watu suso bwa devono natukuma mbasabe chigamo chimuti ge saving na dala fa bazada baina nokola tabachikola basiba mbasula mbara no andikati kati novo onewo wakole sawa zino toina wogenda kola na ekino chitu yigirize tiechiro wogenda kola mbara ate misana wewe akakwatono ofuno obudde bwako bakabutwa deranga bwe butono obo budde bwako enjera butwa lenti bwe butono so koteketekele bulambu nti eda kino kinzo kuva ate anytime ne wajje chalanga chilingira kona virus ngate mufuma temukola chi so acho kwa ni government egena tugabire mmere bana misasa ya government kusendeza spending na be spending egena kwa mmere yana kumeka ya week meka ile kumeza weta yes ngate vudde yo kutua ensize mugera koze mugana tzaga be mmere katinga America era kino kigiza bana Uganda bwe baba gamba nganti tuwo musolo bwe guti muigo kuwe misolo Muleke kwe kanya misolo jansi ya fe. Mwamerika newo gula kasonya. Kaiva kwa msolo. Basalako. Mwamerika newo wogenze kusala mvili. Basalako msolo. Mwamerika. Newo bata suma mauli. Boba gasula ubo lunako. Chika katako lunako kusuma mauli. Ogasoma. Boba kato gasome boba gasoma. Boba sula ubo mdidine gujula. Erawo gujula. Guhama nyoba wakasome batu wakasomi. Boba sula kwa busuzi batopinga kwa butopinzi. Wanumiugana wosango mtu kwa gendo kone ne nyumba. Ngati ya soma ngababi kwa mauli tiyabisoma. Kina ganza tebamponi ngatebangamba so mbakuza bana Uganda okumanga mmanya mu America nakapanda kalange duka lontikano kalanga wafulu figa kawo musoro ne wonna musiya byogera kone mumuvuma enseza atela ezensi ebwezi tyo zakula kwa nda kyo kubiri ntizo nengo nime yae ili wagulu nyo baina mu kintu company jibaita global giving abagaga ba bilionia bateka bobete kratekele bigata bilazo baina account za kubateka sente Na unogantu wantu ina bagaga kwa gane bani nti account ebera mungo bajiteka ko sente yo mu America nuni wataka ko dola 15 emu dola emu mwe bwatu basula ko sente global giving yavuddeyo kuwa ba America mere ne present na yongereza ako nenga global giving ya soso ku violence yo company mwana mujimanyi so nafu wanu chituka kata ko ngaba na Uganda no bo funa nusu atano bwina kuno bo funya nusu bisatu 10 kisule yo Awulira ne wabigamba bana Uganda ngabagamba oli mubi oli muyaye oyo malaya ayagala kutufera ayagala kutubba bete bitegereke bana Uganda baba kana nnyo buli kintu kiringa wogamba ndikati nze ne wunzo mbaka Robert Chagula nyagenze mpale mwe nagamba ntino egwanga lisale ku OTT ku baba ntu bali waka omusolo gwo kwejalabya ogwo so no gwogerako Government yose ndeze spending ezi jawe sawa zino. Ne oli ya uyiye wade mutufu mberi. Si mutufu lwansonga OTT ne otika nkubuze. Sawa zino. Tebaina data na sawa zino. Nede datanga sana nange lwensonga nti njagala kunonya katunguru ngaba gula data. Bwesige na kusimumfa. Ekirungi nti wofuna bibiri ngoteekako. Ebisatu ngoteekako bitano ngoteekako. Ate abasinga batekako kuvuma bantu. Kitegeza tena kye gwasa jiveeko. Ate ku Balandi Road walio video ngandi Balandi Road. Balandi Road nange ndi Landi Road. Emyaka jitya. Gavumenti yatuzimbira mayumba. Mukale miezi ngee tano mtusume miezi. Olikechi cha mugosobola. Abalando de basinga tulima banka tulina mabanja. Balando de bemula abasajja bagaga babilioni abazimbe wanebizimbe. Bali mu mabanka banka zibabanja. Banka yete kauntinga 5. Twagala sende utazileta twala kizimbe che wasinga yo. Gwengala ndiro de full figure babo wakozoti. Nzabange ayogera nange ngo omuntu gwempuliriza. Ne mugambo ba oina afu obono ete kochi. Tume kuteka mukadinja kwa no mwezi tegunna wera. Ndo tuna agena miezi 5. Ati bagao business staff tucha ko tubera wakanga. Ati uliriza. Uliriza. Bwe mba na toma inange jana ja sende zina zimba mu nyumba kwa gadu venice ya jinzimbira. Nango ba ne wola ba manji bweri. Kati njoga jo yogera nange so no kufurumia mukati. Olwensonga sigwa jinzimbi ate si ajajjawo. Na yeye njoga jo yogedde nange. Oyogedde waliwo ne betulekera. Kati waliwo mukaza jana yaze na ngaba bawo ya Fairmax ndi bichi cha ina abana. Nana omuntu ndia mupangi satoni nana muwe mere nimuvako watagenda gana bati nimuleka ko omulala yali yalwale wechi bamu kuwe chigere obabi nimbe bagano kuwela mu nyumba bamu bomuguru ngali yao nimutunulira kati mukole chi mukasuke bweru mukole chi kisinzira tuina akajanja nakamanyiro tojaga mba musabe ni ogera ku mayumba yogera ku mayumba presentation yeah. Yakogera ko stana go yazimbira anju naye gwo kwata kanyota nerandi gwo kwata kanyota nerandi ro digwe gwe kenyini Gweke nyini gwa mtu. Oriye ili onfumo manjina. Nse nitoba jinazimbe nyimba zange. Soe nosi jaka mabati. Kuwa zange. Jitekeza full figure. To wagira. La Balandi Road kusonyi wapapangi sana. Mba wagira. Okusinzida. Alijoge data na awe. Kusonyi yeko mwezi. Nse abange. Chisinzida benjogana po. Wachi mbele chokolo ya konze mkaka singa mu Uganda. Nina zenka nachi. Na ye chisinzida. Benjogera na po. Waduwa ni betuleke demia zemena ngana mtebina beda. Ugo maba ntu betu banja.
We are going to get the music. Boda boda wajiri nyago nule kakaka wuka nagenda utula kagenda kare kako na kafuna katole wakana wakato. So, a transport ya nume present ni mtuwe na nagama. Kupa ya gara nyele basa karenga bakola. Chofora stopping ebini na abadeka anga bakola. Nye ya gendo ukanga wa singo kutambo zaachi. Yerochi ya geza yako kustopping transport yo. Nti gwale kampala sigala kampala umuchara sigala mkuchara. Chofora agamba bakola mkara ni musulemu. Tiengendo gaba na Uganda chirichimu. Nze siwa wagira kukola. Uwanso nga teli bulamu. Teli sente gulabulamu. Chino chaya ingide mwibi obulamu. Sawa wazina tewe ya savinga senti. Sawa wazina kunu nyo mbati dewo otia. Tofudaba na wabali dechi. Obo yugea nefurufiga, obo yugea nani. Na kunyigache ya kunyize kwa batu gana ugabe mmeri. Na yetu koremi kwa mtu iguko ni mkani. Sawa kufanya langa amu wali. Sawa kufanya langa mafina wali. Sawa kufanya langa sipapa jari. Sawa kufanya langa mbuga wali. Ndozo ule bantu penkwa kana vo. Sawa kufanya langa chiumi la jari. Mama fina nga jari. Mama fina nga jari. Newe ntambuzebe gede ngena wale wale ngena wale kugeti waga ma. Newe batali iwo. Tichisoboka, echo tichisoboka kupa nesimia mama fine e yokaja kwa ata mungalo. Eba kwa mionu ya ata nkumeka, anyika mnjizivu hati lifuru figa wadechi. Kupa ya zimpeza luli mionu tani, mngule mene. Amu nampeleza, sopi ngebinto piteke mnyumba, nampeleza mazimoto, kana nampeleza omchere, chirumida, mkuba buku visimu so. Mbaga haba na yuga natu yugokole mikuano. Esazo nina mikuano ya Amerika juwe tiza wede, njani wenu mawano. Tula wanga na oba libubi. Era mkuba bukubi, nina beti katongole. Princess Fida, njyo gela buwagezi, nitipa nina ngendi bubi. Mbasa watu kore mikati gosowa kufenja langa mwendewa mama fina nga wali. Sisobola. Katochila. Ule wade ya afa. Ne wade tasu wakufanga wendi. Era mkubi da kasimu nangamba Jennifer. Wale wa muhimbi ya mkubi deka tekumacha. Era ni mfamu sindikila mobile money. Chitegeza chinti tukore mikwano. Mubiyo natu wale nye entalo. Entalo tezizimba. Zizimbula. Tuwa wale nyo genanga mu makoto mwemisangu kuduka makoto nga tuinaba ero sezi ni wachema jitsoro kutega. Kupaba na Uganda, President Museveni ya kwato winza nabu kwa saba andu. Waluwa busangu sango gundi yangu yuri, gundi yangu waze kwati, mbugenda mkoto, mbe Museveni zira. Ebyo sim techigata kuhunsi ya fe. Singane koti zao ntezina na milimu. Ngazi singa kujia msanga zani na saba andu. Nenga mbine bintu wapito ntono, tuye marida, neba chema, neba ero sezi. Waluwa nso nganti, President ya kwato winza nabu zizamu bantu. Okay. So mbasa kwa wala okole entalo tukole mikwano. Okay. Nze sawa zanja neba ndo machagura nyi center. Kasimu busimu. Ewa kera. Tuine bitugatte. Wabayo wabbe simu ya babbi watu kaba bilipo ya kugamba. Oyo mulwadde simu zen kwato zilabye. Ezo jiba mpeza simu 13. Kazi zizo nna. E simu 10. Gabira kapa talina. Naba wadde yita abavuka. Olabe simu zibaita. Lugaye ku nsonga. Ayita abavuka besimu razi naba wadde simu ya gundi ya babbi. Sabo nze ni mukozo wabukede TV. Ni mukozo wabukede TV omukozi agenda okola program ya sinyi bata Full Blast. Full Blast. Eyo changa ni Full Figa. Kati chwa manya ndi mukozi wa echo echo kubiri. Ndi mukozi wa government. Anako misango taziza bajo. Ile yo mujirinde. Kakati. Bobo oyogera ku Full Figa. Echo kubiri. Abayimbi bakola nnyo ebintu ebyagala okubayisa. Uli paza labanga kyagenda okogera. Nze wa babbi ndi wali ewaka. Tuka abana ne bagamba mamitsenga obuze haga babbi. Olwensonga. Bati manyi bulungi iPhone ya babi njitu walanze sisobola function za iPhone. Obongo bange tebujisobola. Echo kubiri. Esimu nga teza bulanga tuli muguru na aluwa. Zibulira wani? Zibulira waka. Zibulira waka. Nze waka kati wacha agulanyi saa wazino. Mkubileko wawo ulide. Tumasibuli. Nyingira nga Full Figa tenga mwonataso waku ingira. Ukabele lipazo. Kwa lipazo lanze nasemba yu mtu warayu. Kupata jitu wakula chakula nyinga tu mujamu Amerika nga mwuruwa de. Era agena nangi. Kwa nasoka kuita wawo sipepe sika nganze kumuja njaba. Nengamba. Nangamba aji nifateka muna mwene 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 kupate baba na mafuta. Bote baba na mafuta tuinaba kazi mu, tuinaba ntuba na wano mugwanga. Yeah. Lili pazo. Ameri ya nambala. Situla kabala beduka. Mwene kaza tetizi wa mafuta. Ameri ya ngamu kazi. Ameri ya. Mkazi mugaga. Mwene mwene kaja avuga. Kalo jibu zanze. Ameri ya chamucha ya mkunja na agenda kuisaje betunde mwene kakati. Beba mku bagendo file njera mnyomba. Kakati oboso ule kule kumisaja. Nga mkunja afuno mwezi. Ogende kubatunde motoka. Anika ya saa zinagule matuko kule kafu. Atano na emu nonya Amelia. Kakati Amelia na ambala. Nse nne unyebe wikaze bizeze ngelebi.
checha muje wa mukunja kugaba tukana na bwenzo utaina makuru nogenda kubisa jambo bitu nda moto kasimanyi bina bondi kata agenda kuliyawa lagono ekanga yero kwa media nze mukwanu atenga na mugamba kuba mukwanu gwanga ye era chenjogera nchima nitagenda chiaba ameria nambalo mumanyi gwenjogera ko gwe mumanyi nchala muyimbi iya yimba chi kabila kange Rwandi bade lulungi nayo busiru aina nti mukunja ali amutegeda mukuyimba era yali promoting a music we na tusabanga kaba sajja ro kubandi kubanonyako basajja chani ali asibakana bali ba mumusibako nenda mumusibako omanyi mukunja jamu jamela atunulatia yeye atunulanga obugeregere obudali dali kadali bwati yafuna mukunja ya mtu usao ne bamulaba Mwera bida nyo, era gote wera bida ngana talia. Afuka ani, afuka ali ya kamundo nyo modo. Kati huli ya nyumia zika wangu. Manye mwoto kaza chufuga. Kato mkaza hafa, Ameri ya babati mwoto kaya, mwaka hafa nangi. Manye mwoto kaza chufuga. Manye mwoto kaza chufuga. Baji kwa nekule mele, mchuku mele pa kinzi. Nga ni mele leti. Mwere bulonji, abata kwa SB4, kupa dene mchara full figure, Jennifer, awara sister wange. Na ye tuja kuja mupati eyo kubiringa tunyamya ate kubyachika. Tulina kunyamya nsonga za family. Ngate wampira na kumukoma. Ah tunnyonyore mukobajjo. Tutuse watu subira yo kwanjura bakuchala. Bena ulonje subscribe likinga. Namchawo namumala basajja bali basajja kubula budget ayagalika namwagaza nnaku. Bena bulunji we laba.